wa tata, mwana wa dadi, kakati ya katebe sembeza, abada jula soko jize kusigiri, Gaziya Obwongo bwatuuka ebisigadde biyimirira. Muru denga mwebuza nti Vatican, Kibuga oba Ggwanga, Vatican City, yeringe ensibuko y'Obukatoliki, era ye wali ekitebe papa jatula. Vatican City, ojisanga mu Kibuga Roma, ekya Italy, choka na yo, nga yo Ggwanga eryetongodde. Era munsi yonna lye Ggwanga erisingamu abantu abatono. Era lye Ggwanga erisinga obutono nga liyo. Lino Ggwanga erya Vatican liringa bw'olaba lubaga. Ng'eri mu Kampala wakati. Naye nga amateeka aga Kampala n'amateeka aga Uganda tegagifuga. Erina agayo Vatican. Lyafuuka Ggwanga eryetongodde mu 1929. Eggwanga eddamba litudde ku ika 12. Byebisaye by'omupiira 12 naye nga Ggwanga nga bw'olaba Uganda era yina president. Omukulembeze waalyo ow'oku ntikko ye Papa. Era lye Ggwanga eritalina tteeka nti alikulembera ayina kuba nzaalwa nedda. Ke balonda Papa ne bwabanga avudde mu Ggwanga erya Uganda aba afuuse omukulembeze wa Vatican. Era eno gy'asinziira n'akulembera abantu akawumbi kalamba n'obukadde 329. Bano be bakatoliki bamukomba mudaali abali mu nsi yonna. Mu Ggwanga lino gy'osanga ennimiro eya Vatican Garden etwala kyenkana 1/2 ku Ggwanga eddamba. Ennimiro etudde ku ika 5/7. Olwandibadde nga olukiiko lwa baminisita luyitibwa Pontifical Commission of Vatican City State era lutulako bakalidinaali nga bano babeera ba bisanja kya myaka 5/5. President w'akakiiko kano yabeera president w'Ggwanga eryo erya Vatican. Omukulembeze w'Ggwanga lino ow'oku ntikko aliko ye Papa Francis. Era olunaku lwe yalondebwa ku bwa Papa nga 13/3/2013 lwe yafuuka omukulembeze waayo. Era ng'ono nzaalwa ya Argentina. Ate president waayo aliko ye Kardinali Giuseppe Bettero. Abaddeko okuva nga lumu omwezi ogw'ekkumi omwaka 2011. Wadenga Ggwanga eryetongodde kyokka olw'okuba nti lyetoloddwa Italy ensalo zaalyo zikumibwa magye ga Italy ate munda ne Papa wakumibwa eje erya Swissgard bano bajasi abava mu Ggwanga erya Switzerland babalonda mu gye lyayo bonna babeera basajja abakatoliki ate nga si bafumbo balina okuba nga bali wakati w'emyaka 19 n'emyaka 3 balina okuba nga bali mu buwanvu bwa futi 5 ne inchi 9. Eggwanga lino erya Vatican City lirimu abantu 825. Mu nsi ye Vatican olulimi olukozesebwa Luyitale. Mu nsi ye Vatican sente bakozesa Euro. Bw'otuuka Vatican ovugira ku ddyo. Tolaba nti Vatican eri mu Yitale. Bw'oba okuba mu Ggwanga erya Yitale, kodi ya Yitale eri +39. Kyokka ng'okuba e Vatican ne bw'obeera mu Yitale, kikwetaagisa okunyiga kodi ye Vatican eya +379. Mwana wa tata, ndowoozo oyiga.